Kaakati omukyala gw'olaba oyo mu katambi ku bubbi kw'atudde. Oyo omukyala mubbi nga bw'okiwulira. Ayambala bulungi nnyo n'anyuma, n'agenda mu supamaketi z'abandi n'alyoka abbamu emyenge egy'ebbeeyi. Alondamu ziri eccupa ezisinga okuba ez'ebbeeyi z'atwala. Jjukira eccupa z'omwenge mu supamaketi zibaako price. Kati ono nnakyala ye bw'ajja, omwenge ogwo agukwata eccupa n'agiteeka mu nsawo ye n'afuluma, yeefuula anoonya ebintu, n'aggyamu eccupa n'agiteeka mu nsawo n'amala n'afuluma n'agenda. Omulundi ogwasooka yabba eccupa y'omwenge mu supamaketi eno yennyini gy'abadde akomyewo okubbamu. Ogwasooka yabbamu eccupa y'omwenge ya 950,000. Omwenge abba gwa bbeeyi ssebo. Kaakati ne bamulaba mu kkamera ng'eccupa eyo ebuze. Bwe baamulaba baamulamba, ssebo nnakyala babadde bali awo era n'akomawo ng'era azze kubba. Abbye omwenge, leero abbye omwenge gwa 37,000. Eccupa gy'olaba awo wansi gy'abadde abbye 37,000. Era olugibbye n'agikola n'agiteeka mu ki? Mu nsawo ye. Abadde afuluma kumbe baamulamba nga bamunoonya. Ne bamugamba nnyabo jangu wano. Olumukutte ssebo atandise okwekaabya. Natandika okwekaabya amaziga g'ekirogo. Ne bannange siri mubbi, nze ogwo omwenge nsobola okugusasula, ndi mukyala mugagga, nga bw'anyumya. Ogwasooka yabba eccupa ya 90,000, kamera ne zimulaba. Leero abba eccupa ya 37,000. Kati bino byonna byonna bibadde bigenda mu maaso ne bayita abasirikale nga bagenda kumukuba. Ne bamugamba obbye tobbye, n'abagamba nze sibbangako obulamu bwange bwonna. Abadde ali awo nga bamugirayo footage ng'abba. Azzeemu okwogera, asirise n'atandika okwekaabya. Kyokka ayambala bulungi nnyo, oba maama waani, oba mukyala waani, ayambala bulungi nnyo. Olaba omukyala ow'obuvunaanyizibwa agenda ku mulimu akola mu woofiisi, kumbe ku bubbi kw'atudde. Omanyi abantu bakweka obubbi mu nnyambalo, olaba omuntu ng'anyumye n'ogamba a oyo omukyala nawe tasobola kubba, kumbe ku bubbi kw'atudde. Kati ono ye abba mwenge, agenda mu supamaketi n'abba omwenge ogw'ebbeeyi. Kaakati ennaku ze ziweddeyo ez'obubbi ana bamukutte. Kankutuuseeko akatambi kano okeerabireko, then olabe ne footage wa supermarket ng'omukyala ono abba. Video nkusaba ogimpereka like, video yiiyo. Ojja kubyogerera ku poliisi. Naye bannange, wuno omukazi eyajja mu supamaketi yaffe n'atubba Blue Label, leero abadde akomyewo ng'anonye martini yiino. Abadde anonye martini ne tumukwata. Sirina ku ATM yange, mbadde manyi mulina Visa. Yenna yenna yuno ali wano yeekaza mbuna abadde anoonya amata g'abaana. Kati bannange, omuntu yenna ng'omanyi ono omukazi, ogenda musanga ku poliisi. I thought you have a Visa. Yogera amanya ga taata w'abaana bo. I have the money on my card. Yogera amanya ga taata w'abaana bo, ajja kunone ku poliisi. Bulijjo ngula. Wamuswaza abasajja kati gwe. Buli kintu kyange. Wuliriza, yogera amanya ga bbaawo. Kati leero kwe kugula 37,000 egyo ecupa gy'ositudde. Nyabo, yogera amanya ga bbaawo, ajja kusange ku poliisi wano Salaamu. Sina kyenkute nga sobola kisasula. Oba omanyi nga bbaawo afande yino. Ngenda bisasula, ono nampita mbu jangu. Afande. Tulina obulala, tukulina emabega ng'okubalira ewabisasula. Sinababaka. Banaye, oba oli eyo nga yeggwonga omanyi ono omukyala, oba oli mwami we oba oli muganda we, omukyala ono amaze ebbanga ng'atubba wano ku supamaketi yaffe naye eyaddembe, naye amaze obudde bungi ng'atubba. Kaakati leero tumukute ng'atwala martini yiino ya 37,000, luli yatwala ya 90,000. Waliwo omwami nampita nagamba jangu. Kaakati ogenda kulaba. Ebyo byogera kuyamba. Omanyi kyogera. Alowooza bimuta. Ate singa Nafika eyo. Yandibadde nga Bamulirawo. Kakati obubbi obuli mu bakazi, abakazi beekaza. Omukyala ono mubbi naye ate baaba yeekaza. Omanyi omuntu okubba ne bakukwata ne bakulaba ng'obba ne kamera ne zikukwata, kubanga supamaketi eno gy'abbamu balina kamera. Bamugamba, ennyabo, wasooka n'otubba. Omwenge ogwasooka wabba omwenge gwa 900,000 naye neegaana nabagamba nze buli lwenzija mu supermarket mba ne ssente zange. Ate ssebo bw'ajja tabaako nakyatwala, aa ajja nabba omwenge gwa 900,000 oba 500 n'atwala ka biscuit ka 1,000 n'atwala kwegamba ababba ababba nama n'abawagira. Naye ogwasooka yababba teyabawagira. Okitegeera? Omukyalo ono bamukutte olwaleero, se babadde agufudde muze ogw'okubba. Kwegamba nga ye eno supermarket yagifudde bbaala ye, bw'awulira ng'ayagala kunywa ku mwenge gw'ebbeeyi tatawaana kugula, ng'alyoka agenda yeeroboza eri mu wainale galale oba bwe bagiyita, ng'alyoka ajjayo omwenge ogusingamu ogw'ebbeeyi gw'atwala. Kati ku luno ogubaddeyo ogw'ebbeeyi ebadde n'eccupa nga ya 370,000 yebaddeyo, n'agamba kantwale eno, era gy'atutte ssebo nnakyalo ono alonzeemu ey'ebbeeyi. Ssebo bwe bamukutte yeekazizza ne yeekabya. Omanyi omuntu okwekabya amaziga g'ekirogo ssebo, nze bannange neyeggisaayo obusente gibadde 15,000 awo oba 10, nabagamba nze ssente zange nnina, omwenge mbadde ngenda kugusasula. Kati kyakola atambulamu ne ku ssente 20,000 ng'ago nga 20. Kati bwe bamukutte ne yeefuula ng'ayina ssente abadde agenda osasula, naye ng'olwedde abadde afulumye ng'omwenge akutadde mu kibaaga kye. Nnakyalo ono oba maama waani, era ali ku mutimbagano kuno, abaana be bajja kumulaba nti maama mubbi, bbaawe ajja kumulaba nti mukyala we mubbi. Ayinza okuba nga omwenge guno agubba n'agutwala ewaka n'agamba mwami we nti bebi nva kugula ndeese tutamiire, kumba ava kubba mwenge gw'abandi. Bamulamba eno supermarket yamulamba, era olwaleero kaweddemu ennaku ze ez'obubbi ana zibadde ziweddeyo. Naye bakyala mugende mukole, mugende mukole. Omulundi omulala nnyawo bajja kukwokya, obba budde bwa kiro bajja kukuba, era owonye olina mukazi. Singa abadde musajja ono singa takyategeerekeka. Ate n'ekirala kyansi gyafunye nti abamukutte babadde bakazi bawala, tewabadde basajja. Otherwise abakubanga musajja ono singa kati mufu, kubanga ye omusajja ebamukwata nga bbi bakuba kutta bussi. Abakazi eyo efeva gye balina. Bo abasajja ebiseera ebisinga omusajja ne woba obbye enkoko ekussa ttooke erikukubya n'owulubala feesi. Kati ono tebamukoonyeeko, bamuyitidde poliisi, poliisi n'emutwala. Era bw'oba oli eyo ng'ono omukyala omumanyi, oba anti wo oba maama wo oba ssenga oba kojja oba kyonna kyonna kyali oba mukyala wo, mukyala wo bamukutte nga bba, mukyala wo mubbi, abbye omwenge, ate nga si gwe gusoose okubba omwenge, abba emyenge gya bbeeyi ng'agibba mu supermarket. So mubuulirire mwenna mwenna nga famire, oba famire y'ababbi tetumanyi, neffe twakoowa ababbi. Muyingira bizinesi z'abandi ne mubbamu ebintu, bizinesi temumanyi we baziyimirizaawo, mwe mubba bubbi bintu. Omukyala ono abadde asaanamuko kumpi ne ku kibooko, ne basooka ne bamukankamulamu ku miggo ne balyoka bamuleka n'agenda. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo okuba nti ate mugobera, mbaagala nnyo, mbeere bulungi, mweraba.